Uganda byogere. Your worship, the charges brought against this person are effective for being duplex. We intend to raise serious objections to these charges as being bad in law and being brought in bad faith against the accused person. However, your worship, the accused person naturally is present and I have instructions to apply for bail. If it may please your worship, in the circumstances of the case, we are ready to proceed with the application. It's all prayer, your worship. Margaret, alias Maggie Kaima, that on 15th day, November 2020, that between Kampala and Mutukula border, this is in Chotera district, that you assisted Pastor Siraj Semanda, whom you knew that he was guilty of the offense, that in order to enable him to escape the punishment. That's the charge against you in this matter. Have you understood that charge? Yeah. Is it true? It's not. Your worship, representation. Number 1183-2020, Siogana vs. Semanda Slide, Ainaife Jimmy, Mugisha Franklin Mondo, Ainakaima Margaret, alias Ainakaima. And there are different charges. Of obtaining money by first pretenses. They are 11 counts of obtaining money by first pretenses. There are 8 counts that are not conspiracy to commit a felony. And the 13th count is that are not accessory after the fact and the offense. These are the particulars of the offense. It is alleged that you, Nakaima Magi, alias Magi Kaima, that on 15th day of November 2020, that between Kampala and Mutukula border in Chotera district, that you assisted Semanda Slide, whom you knew he was guilty of an offense, in order to enable him to escape the punishment. That's the charge against you in this criminal case number 1183-2020. The fact that the charge in this matter is the same charge in the previous matter, this is an abuse of the law and the court process by the prosecutors. Your
Your Worship, that you just being charged twice of the same offense, which is an abuse of our constitutional as far as criminal justice is concerned. Your Worship, we intend to raise very serious objections to these charges as being bad in law and being brought in bad faith. That said, Your Worship, and the fact that the trial match is not present, we pray that God guides us in this matter as is appropriate. However, the accused person assured it is present, and if it may please you, Your Worship, the accused person, I have instruction from accused person temporary for bail in this particular matter, Your Worship, and sureties are duly present. If it may please Your Worship, so pray. Robert Rutaro, Imanyagange, akolera mu Tak Advocates, era nga feba lawyer ba mukyala na by'omukazi. Ekibadde omukooti, emisango egireetedwa ku nnabbi omukazi nga giri mu fayiro zisatu. Musango gumu ne nga bagutemyetemyemu ne baguteeka mu fayiro zisatu. Gwe gubayita accessory after the fact. Inti omwawaabirwa yayamba omuntu avunaanibwa emisango okutoloka okuvunaanibwa oba yatolosa omuntu. Gyegyo emisango esajjuka egiri ku nnabbi omukazi. Abalala bamukyagize nabo omuli Pastor Siraje n'abantu abalala bo bali ku misango gya kufuna busente mu lukujjukujju obutaining money by forest pretense. Naye nga nabbi omukazi oba mukyala Nakayima Maggi y'omusango gwe gwa accessory after the fact nti yagezaako okutolosa omuntu avunaanibwa emisango. Naye kakati ekyebuuzibwa era mbadde mu kooti muwulidde enjogera yaffe nga twemulugunya eri kooti nti omuntu asobola atya okuteekebwako emisango nti yagezaako okutolosa omuntu avunaanibwa ate ng'omuntu oyo yali tannavunaanibwa musango gwonna. I don't know if you get my point. Nti ocharged of a case of trying ogezaako okuyamba omuntu atoloke emisango naye ng'ate twali misango gyonna omuntu oyo gyali alina mu kiseera ekyo weewaawo oluvannyuma mwami Siraje bamuggulako emisango naye ekiseera bwe yasangibwa ne mukyala Maggi Kayima nga bavuga mmotoka mukyala Maggi amuvuga mwami Siraje teyali tannaggulwako misango Pastor Siraje. N'olwekyo tugamba gino emisango gye tuyita mu mateeka being duplex and being bad charges era nga tugenda girwanyisa okulaba nga nabbi omukazi emisango gino gimugibwa kubanga tegirina basis tegirina makulu kubanga tweza kugamba nti ngezaako okutolosa omuntu avunaanibwa omusango ate omuntu otalina musango ekiseera ekyo onsangidde naye. So misango ffe tulowooza nti gyaleeteddwa mu mutima mubi era n'abo bagimuguddeko obaolyo balina ebigendererwa eby'omuswaza ye ng'omuntu naye nga byonna era bijja kumanyika. Tugezaako n'okunyonnyola kooti nti kiranti waffe mukyala Maggi Kayima mukosefu alina athma ng'ate ekirwadde ekyo ekya athma kimwetaagisa okuba ng'asobola okufuna obujjanjabi okuba eri abasawo be obujjanjabi abadde afuna embeera y'omukomera eyinza obutamusobozesa kumalako n'ekirwadde kya athma embeera y'omukomera ffenna tugimanyi. So tugezaako okunyonnyola kooti emukkiriza yeeyimirirwe naye obuzibu obubaddewo nti omulamuzi awulira omusango gwe omulamuzi Kamasanyu tabaddeewo. So obuzibu buvudde awo omulamuzi Kamasanyu awulira omusango gwa mwami Siraje ne kiranti wange mukyala Margaret Kayima taliwo mu kooti leero. N'olwekyo y'ensonga lwaki okusaba kwaffe okw'okweyimirirwa kwa kiranti waffe mukyala Maggi Kayima tekusobodde kuwulirwa
irabwa cyo koti ne muri manginga ukomera kutusanga nakuzomaza birumbiro mwezi tugenda geza ko nyo ngezi nakuzomwete zinatuko koma wano mukoti tusabe twitter production warrant omukirantu wa fast solo kuretu ba mukoti asoro kusaba ko ibyo Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.